mukisa gwoba doli ndirinde gugu na ho mukisa gwoba doli ndirinde gugu na yo message kone Maintenant, je n'ai pas dansé, je n'ai pas dit, je n'ai pas dit, je n'ai pas dit, je n'ai I was in a hotel room, I couldn't see the light. In the end of the big cup, I couldn't see the sky. Stardom studying, since God I woke up. And my heart be crying. There is a mean love's man. Nancy Gombi ku Valentine, no chenku sabanja gala chasi mwang. Ekigambo Valentine atachimanyi kubera kwetala. Nancy Gombi roji njipangisize kalungu wano. Wetugenda okusulanga mpangu dakakadde kano. Oyaliranye roji ataina mubezi tagenda kwebaka. Jagala nkube besi Nancy Gombi okube sitiriyo. Nenda kukirira nkwambuke no nene kunywa ntoyo. Nenda kusumulula Nancy Gombi nkufule yinjini. Kwa sako kasawe kema saka mpulire wekakula. Omezeza na kati kwa Valentine yenchunya kati Nancy Gombi sembere no. Kwa tako kunzao ojivuliro chagalanti. Echo chuma cha Japani Nancy Gombi kamo niyala. Kwa tako kunzao ojivuliro chagalanti. Chuma cha Idi Amini. Zontunulira bulungi na dalanga tulimu kavulu. Wanyimbira sisi ya yali azaye no muwomesa Ejendo we muligabe wa Shaloma bombwe mugombola yemende mu district ya Wakiso balabe katimba ngomalo olivia birunjo wa miaka 25 kilo msajja Gaston ya mukama owe miaka 3 mugumu ya mtute uwenga msubizo okumuwasa chokka olwamaze okumukozesa na mugoba Birungi agamba nti abadde atambula ng'anoonya mirimu mu bitundu by'emmendi nga gye yagulidde ku musajja ono n'amusaba amutwale ewa mufumbirwe naye kye yakkiriza. Wagize ne kiryoka kintwala wali eri ewaakyo ne kigamba mbunno mbunyendanga kwebalirira nti gwe wange okaddiire wano ate olwavuddeawo ne kimala okulya nga bwe kyagala emirundi n'emirundi. Nze nabadde mmanyi kigenda kunnyanjula mu kakiiko n'olwo lugwe nti tubeere wamu naye olwagize ekyo ne kigamba mbu talina bikwogerako nviira ojja nze njagala omuntu gwe mpasa ng'alina ebimwogerako kazi yaza ekiro ng'alina obugugu bwe n'angamba nyamba nfune wensula ningamba ovaawa n'angamba mangu ekyemende maabiki ningamba wano ndoje enka kankuwemera olye osule wano nze nenteeka ekyoto kyange kubanga mba nsaba n'obuliri bwe buli naabusigawo n'angamba sooka ompeyo otompayo nangu 10,000 kisabye nantono ezitawera mutwalo n'ekigamba nimpaayo n'12 ez'amagoba gange gonna ge wantulugunyiza ndye mu woteri nenfune ze naalya mu woteri nneme kusiiba njala n'ekigamba mbuno mbu siina magoba agotambula ogende onviire tolifuna yo closest friend mu bantu okwenkana gw'osula naye nga muli bwere kubanga oyo muba mumanyiganya amagezi gammwe n'obusiru bwammwe oyo mukola naye ebyamagezi n'ebyebiki ye n'abasumba bali bawasize mpe katubalaba ne bawasa abalala obwongo butandisa okutambula ategeeza anyo ategeeza anyo temumanyira nsulaba omuntu ulaba omu ku katuuti nsulaba omu ku katuuti kama mbaya mbaya nendya nenywa nebukya nebuziba waliwo neyankubira si musumba eyatulangawo nga tetukyamulaba kumanya oku nze namuteekawo nze namugyawo wakolako endagaano ne katonda nti alibeera bawo olinga atuusa ekiseera ekyokufuluma ne bwomunaasa ebigere ne bwomukomba mu mutwe ne bwomukomba ejjindo ne bwomukomba n'owomukisinga ne bwomukomba ak
atumulula ku nkondo akyaliwo n'aba yagenda ku kale n'asumulula embuzi ku nkondo teyafuluma tewayingizawo omulala naye yayingirawo naye n'agenda n'omulala n'ajja naye n'agenda atakwagala muleka agende atakumatira muleka agende olina emiryango eki buli mukazi yenna kimanye olina emiryango eki guno guyingiza guno gufulumya mwagagula ebifomutakumitenaibu abanyama abanyama nafe muganda tukirina nti muba mutudde ku mmere omu ku bakulu n'ayisa omukka obubi bagobawo baana banamu mutufuyidde mufulumi naye ate basigala nakyo ng'abaana bagenze nemwesaani uganda zisowanika nkatabonekatatundi nemwesaani uganda bakirina wabaawo omuntu wamaanyi n'ayisa omukka omubi waliwo bebaganti beebo waliwo bebaganti nzenkikoze ataswaza mugabe kati bano bano babanku uganda bebakutabo bebanyampi bamandera bafuye bambire ne bafuwa ne bajjayo abanyampi mukasome ku lwokubiri akatabo kange abanyampi abo banyampi This is your property. Is not my property. This is your property. Is not my property. I tell you what I know. I tell you what I know. Yeah, yeah. This is your property. My property. This is your property. Nze jajja Bruce Serebuo jajja wa Fresh Kid Serebuo mwebale kulaba comedy